Buliwe nkugamba, tosindikira mukazi message. Kino kyentegeeza. Omanyi muli baakujjukiza. Buliwe osindika message ezitalina mulamwa oba ota attraction. Omukazi waakamufuna, temuyina bingi bibagatta. Oshegire. Buliwe omubuuzo okola ki? Nkulaba ddi? Oli free? Walidde? Gwe ng'omusajja obanga amugamba nti ndi wano, nze ndiwo okukeberako, siri ku kigendererwa kyange. Ndi wano ndi aido kati gwe mulimu gwange. Teri mukazi ayagala musajja ali aida atalina byakkola. Bwe nkugamba to textinga, kyengezaako kugamba nti lekera okuzimba attraction oba connection. Essimu eteekawo kye tuyita false connection. Gwe n'olowooza nti mukwatagana n'omuntu lwakuba buli kaseera obeera ku ssimu. Essimu ebuildinga false connection ky'ovuula nti kigwawo mangu. Sindikira omukazi message ddi lwali free. Sindikira omukazi message wawe mugenda osisinkana. Sindikira omukazi message obanga oyagala mutwala ku shopping oba oyagala mugende ku shopping obanga muyina we mulaga. Sindika message y'ekigendererwa. Tosindika message ky'ovuula nti ebiseera ebimu abakazi tebabaddamu oba okitegeera. So always banga omuntu omukubira essimu ey'ekigendererwa. Omuntu ono ogezaako mumanya, tobeera nnyo available, muwe obudde obukulowoozaako oba okitegeera. Omukazi muwe obudde buli lw'obeera available, attraction yo efa, kikulaga nti oli idol. Omukazi akulabanga ggwe eyaddiba oba okitegeera. Kubanga omukazi akimanyi toyina ye yekka, oyina abantu abalala. Singa akukubira essimu n'asanga ng'eri nenkubadde obadde oyogera ne musajja munno. Muli agamba laka badde alina abayogera nabo abalala abakazi oba okitegeera. Kubanga nga bw'omukwanyi n'abalala ne bamukwana. So tozimba attraction ng'osinziira ku ssimu. Zimba attraction ng'omuntu omusisinkana. Buli lw'osisinkana omuntu wabaawo memories ezikolebwa mugenda mu bifo eby'enjawulo. Omuntu ono buli lw'addayo afuna obudde obukulowoozaako kuba amazeeko akaseera naawe. So teekawo connection nga musisinkanye baako ebintu by'okola. Muyinza okubanga mwagala genda mu gym oba kuwuga. Ever making sure nti obuilding a memory nga mulimu embi. N'ebyokubeera ku ssimu ogamba otya wanyusesa ameka mirimu gigamba ki? Emirimu mirungi kuba gyali akola oba okitegeera. Si gwa musasula. Ky'okola mukazi musindikire message ng'omubuuza ddi lwali free mugendako ku kyeggulo olunaku bwe luti mutegeeze oba okitegeera. Beera bize kola ng'abadde atanaba mulaba. Laba video ezisingako ziri wansi ku YouTube. Link eri wansi mu bio. Twegweko.